Kano wa Paul Patrick akuli okulondola enkola ya government ya tandikawo okuddukira abakadde munda mu ggwanga lya Uganda ya Social Economic Transformation Program for the Elderly Persons in Uganda. Asimye bana Uganda bavuddeyo okuyamba ku government okutuukiriza enkola y'obwegasi gy'agamba nti yakuyamba eggwanga lino okulaakulana. Ono okwogera bino abadde wamu n'akuli okulondola ebina by'obwegasi Prosen Nabagala mu kisaawe ky'eggombe mu disitulikiti y'e Butambala bw'abadde atongoza ebina by'obwegasi bibiri abiri mbina mu district kyeno nga basose kulambula midala gy'abalimi aboleseza emirimu egy'enjawulo. Eno munamagye yaganyuka era nga essente ba NRM mu ggombolola eno Sergeant Malimbo Mustafa gy'asinze n'asaba gavumenti okujja ensimbi mu bakungu baayo zidde mu bantu nga kyakuyamba okuzza emitima gya bannayuganda abakyawa NRM. Saba gavumenti ya musatu ensimbi ezijja mu kwandikizibwa abantu bano ab'ebibiina balekugenda okwita bakola bakola bano bolaba bano abakola bano bakuba okwijja mu kalubu olubaganda abali muzeeya alagidde nga basimba fule naye ono bagamba otya nga omuntu omukalu wa kabaka lwera kati ompaddeka ki. Abakadde ab'enjawulo balombojjedde abakungu bano okusomozebwa kubasanga omuli abakulembeze ba disitulikiti okwekomya ensimbi zaabwe. Ssebo tuli bubi nnyo ng'abakadde situmanyi ssente gye ziragaye kiddala tuse byonna kyesaga ly'obutambala balisikulu gye tuli abwe baddeyo nga beeyagala mukyala Prose ayetuukire mu ofiisi zaffe tumuwe ebintu. Alipota y'ebibiina bino mu disitulikiti eno eraze nti bannabutambala nga bayambibwako mukyala Prosen Nabagala basobodde okukunga abantu abasoba mu 1,000,000 okwenyigira mu bwegasi. Ye akuli okulondola enkola y'abakadde mu masekati ga Uganda tusuubira Isaac alambuludde ku nteekateeka eno era n'awera nti si wakugira ku muntu yenna liiso anaagezaako okugizza emabega. Enteekateeka eno egenda kuyamba kubasitula kulaba nti bavaamu bwavu okusobola okuba nga tutuuka ku bugagga twetaaga nga bannayuganda era abasoma munamwena mbakubiriza muve mu kulindirira obubbo wabula mujje mbeere nga mwijja mu kola gavumenti omuzi etaddewo saccos tugulewo saccos tubeere bumu. Nabagala Prosi annyonnyodde ekyamwaliriza okuvaayo akunga abantu begatire mu bibiina era n'asaba abantu okumuwa obuwagizi. Sasitutetebe sinonya kalulu naye njagala tuyamba abantu bano simanyi lwaki abantu tebaagala bannaabwe okufunamu. Muzayi Museveni takulembera muntu omu. Muzayi Museveni si mubi. Muzayi Museveni ayagala nnyo abantu era bannanga abaagala ensonga lwaki omukulu ono ali wano. Abantu bano balimi baluuzi. Embuzi bwe zibaayo taata. Ozirabyeko wali eri. Meya wa Town Council y'eggombe agamba nti enkola za gavumenti nnyingi zifuddula bannabyabufuzi abazisamu ebyobufuzi n'asaba kino kirwanyisibwe. Ebyobufuzi bino abantu babitegeera bulala kubanga nze bwe bamala okunoonanga meya wa Gombe Town Council buli anneetaaga buli ampita nteeka okugenda ewuwe kubanga nteeka okuwuliriza kikyakula ki. Kino kiba ki? Ye Kanapoli asimye omukyala Nabagala wamu ne bannabutambala abakunze bannaabo okwenyigira mu bwegasi n'annyonnyola ensonga lwaki pulezidenti yavaayo okudduukirira abakadde. Gavumenti ezibawadde buwa temugenda kuzikuddiza. Bana b'emyaka 6 okutuuka ku 79 abo twazala mu pulogulaamu eno tubaha ebyokulunda tubawa embizi tubawa enkoko tubawa ente tubawa embuzi ate tubawe n'ebyokusimba. Kiza Peter yakusakidde eggulye lino Crack STV agaleero.